Mpanika waigulu. Hey, omulabi waffe owa Transmedia ewamu ne Spotlight, tukubuuzizaako osibye oti eyo? Webale gyokola. Neera tukomyewo, kimanyi nti tulina bye twakomya mu kkubo ne tutabimalaayo, so leero tubikomezaawo, tubifumbe, tubijjule, ate musobole okuba nga mubirya. Neera nga bulijjo newusi Kyomuhendo, Transmedia, nga ndi wamu ne Kiza Peter, Spotlight News Media, munnamawokota. Ate era ate munnamawulire. Tewerabira okusubscribinga. Tetugenda kwonoona budde. This time round twali ku mulamwa ogwa DNA. DNA twabagamba nti abantu ekigambo DNA kibatambulira nnyo ku mutwe. Ddala DNA yalibadde yeetaagisa? DNA yalibadde, webanga yeetaagisa, yalibadde ekolebwa ddi era na lwaki? Kimanyi DNA kati kyafuuka na kya Luganda. Tolina gw'ogamba DNA n'akubuuza kyeki. Kiki? Naye okumugamba kinnyonnyole mu full yakyo, atukomaawo DNA twagala kumanya. Kiza, Eh? wali wetwakoma wali okyatunnyonnyola, lwakuba embeera y'obudde ye yakyankalanamuko awo, ebyuma by'abazungu ne bigira webigize bwe biti. Wali olina kyotunnyonnyola ku DNA nti singa oba ofudde, Ate ne baagala okukebera mu abaana bo oba omwana wo ne baganda bo, ng'ate baganda bo oluusi bayinza olowooza nti muzaalibwa mwena, naye nga mama wamwe yamanyi ekyama nga teyabagamba. Kati gwe nga muli weemulugunya, ogamba, "Ddala lwaki muba mukebera baana bange nga nfudde, ate ne mubakebera ku baganda bange natata baatakebera tumanye nti baluganda lwaffe?" Ah, ensonga eyo, bwe twakoma okwogera nali nkugamba nti nze wemba nfudde nga sikoze DNA, buli mwana gwe mba nzikiriza nti wange, nze nandisuubidde asigale nga wange. Mu bigambo. Si mu bigambo, afuuke nga wange wa musaayi, asigale nga wange. Wemba nga ngenza okufa, sikugambyeko nti omwana ono noono si waaki, si wange, wo. Siraba lwaki waaba wemba nfudde nze, ate omwana oyo ogamba nti omwana tugende tumukebere olw'okuba nti mwagala ebiki ebyobugagga. Babiwe abaana, babawe ebyobugagga byo babitwale. Mu nsonga y'okugaba ebintu, nze wemba nfudde nga sigambyeko muntu nti oyo omwana si wange, wabula nga mbadde naye nga namukkiriza nti omwana oyo wange, sandiyagadde nti wemba nfudde nti muddire DNA yange mugigezese N'abooluganda. N'abooluganda Oba lwange. baganda bo. Oba baganda bange. Nze ki kye nandiyagala nti omwana wemba nzikiriza nti abaana bange, basigale nga baki? Nga babo. Bange. Ne wemba nfudde, omugabo bagugabe nga guki? Gwange. Nga gwenkana. Aha, obuzibu bwendaba mu ekyo kigenda kujja kitya? Kati nze nina muto wange, nina baganda bange, nze ndi wandiga. Era maama gye yandaga nti ndi waki? Wandiga. Wandiga. Era taata nakkiriza nti ndi waki? Ndi wandiga. Ne nnyinza okubeera nga mukunteeka mu ndiga, ng'oluusi maama alina gwe yatta naye ekyama, atali waki? Atali Atali wandiga. wandiga, naye n'akireka n'akisirikira, nesigala nga kyama. N'olwokuba eri gye nkulidde, taata mmanyi ndi mwana we, baganda be bamanyi ndi ki? Mwana waabwe. Oli muganda Ndi waabwe. muganda wae. Kati wenvaayo, kati nga wenvuddeyo, nenkola ebintu byange, nempasa omukyala, nenkola famire eyange, mba saagala mmale okufa ate mwe abooluganda mugambe nti, "Aa, ono omwana gw'ozadde ono, olw'okuba ozadde omwana mweru, gwe oli muddugavu, omwana Si ono waffe. tulaba agezza omutwe, omwana si waffe." Tukitwale nti ogwo omutwe ogukyuse, kagutwale nti gwaki? Gwa taata Gwa we. bukojja. Oba gwa bukojja. Aha. Wemba nfudde, abaana abo tobakebera, kubanga ki ekigenda okujja? Ogenda kukwata abaana bange, okuleka nga we muba musazeewo bakola, musime nze kennyini kabuzaali kabuzaala. Bakujje mu ntaana. Banzije mu ntaana, bajjeyo amagumba gange bagakoleko DNA n'abaana bano abange. Ne bwe kitaba ekyo, Babireke. toyinza kuddira baana bali abange be naleka nzadde, n'ogamba nti, ono bosa besa, ndaba si waki, si wamu, Wandiga. Si wandiga, leka tumugyeko DNA." DNA eno gye tugenda omuggyako, tulinayo mutoowe adda ku ono gwe tuba tuggyako DNA, nti oba tulinayo taata we gwe tuba tuggyayo DNA. Kubanga n'oluusi mutoowe tazaalibwa n'oyo Ah, omwana ati omukulu. Kati nkujjira nti wembeera nga nze, singa maama abeera nga nze yayisaawo ekyama, n'atuleeta, nanzaala, n'agamba taata, "Ono mwana ki? Uwo." Wagamba taata ono omwana we ng'akuze amulaba nti we singa oddira abange benzadde ab'omu ntumbwe yange n'ojja n'oddira muto wange oba mukulu wange oba taata wange n'ojja omuggyako DNA eyo n'ogigereza n'oli gwenzadde, olaba w'ogenda okuzuula DNA ng'ekugamba nti abaana bano si bange, naye nga ekyamazima abaana abo bange ba mu ntumbwe zange, naye nga DNA olw'okuba nze siri waawo, abaana bano bagenda butafuna mugabo ogwa kitaabwe yennyini abazaala olw'okuba tebakola ki, olw'okuba nze bansibawo busibi. Oba olaba wogenda okuddira omwana owange ng'oluusi muto wange oba mukulu wange, ye mu kika bamuplantinga muplantinzi agende ye, era omwana DNA negaana okukwatagana, ebintu bidde mu kika, naye nga ojja kwekanga nga abaana bonna oluusi babakebedde, bonna bagambe abaana si ba mugenzi, kyokka nga bonna babo. Naye nga bonna bange, n'ensobi nga wejjidde kuddira wali okuddira abaana benzadde obaggyeko DNA ne kitaabwe atabazaala olw'okuba nti wa luganda. Okiraba ebintu ebyo, abakyala bangi babeera mu maka n'alaba nga mu butuufu bba wange alemeddwa okuzaala omwana, tukoze buli kimu, tukoze buli kimu, buli kimu, kubanga waliyo n'eddagala lye babakuba nti n'abaana esembere bakoze batya, babatutte bamale ebbanga nga bali eyo, simanya muha ne muunu balweyo bakole ki, nga buli kimu mukigezesezza Mukikoze. emisana n'ekiro ku makya, nga byonna buli kimu Mutuntu. mukoze eki, mukigezesezza, omwana n'agaana. Naye ng'ate ye omukyala akimanyi, gwe obulamu bwo bukendeera olw'okuba olowooza nnyo obutaba naki Na mwana. Na mwana. Omukyala olaba wagenda n'atendululako okugulu gy'alaze onoonya omwana. Eye okimanyi nti abakyala bangi balina abaana, naye ng'abaana be balina baba bazaalirako eyo gye balaze. Kiki kyotegeeza? Ati waliwo abakyala, omanyi mu abakyala muba mulina kye mwagala, mufuba okuteekayo buli mbeera. Osanga omukyala nga yanoonya dda mwana ne yeetambulira eyo gye bagamba okwetambula, n'agenda ku musawo namuga bano abafere, jjajja wa jjajja, ate nga takola ki, jjajja akusonseka eddagala, jjajja, jjajja, jjajja akuteekako eddagala. Tuligezese. Tuligezese, ogenda okukola bwoti nga Mwattu, omwana wa bw'oyogera bw'otyo, wa musawo. Ah, nze nyina gwe nawulirako, omukyala yamala ebbanga ng'anoonya omwana, mukyala mukulu mukulu. Kati mu process y'okunoonya omwana waliwo yamulagira nti aa, nyina omusawo bwati ne bwati asobola okukola ki, okuwa ezadde, kubanga abikozeeko nnyo era abalinako obujulizi bangi. Neŋŋamba olwo ng'abikola atya nno, ng'atunyumiza, twalinga bana, ng'anyumya n'agamba, bannange mbabuulire, togendanga mu ssabo oba togendanga bye bagamba mbu gundi agaba omwana, gundi agaba omwana. Bw'otuuka n'akunyumiza, n'atunyumiza n'atugamba, nze gwe mulaba nze kamwa kwogera, eh? Nze bwe natuuka eri omusajja n'aŋŋamba ekiriwo tugenda kukola ABCD, bajajja bagenda kujja, naye totya, todduka, aye tokuba nduulu. Owulidde bananga bakazi abanoonya abaana, mwegendereze. Naye ate tokuba nduulu mu process eyo. Najja amataala ne bagajjako, bwamala okugajjako, Ate musawo wabaayo amataala? Simanyi. Gaba gaaki? Aye yatugamba mbu wali akataala. Oba akatadooba oba akasi katadooba. Kati akakatadooba bwe kaavaako, enzikiza n'ekwata eri. Bajjajja ne Enzikiza bajja. bwe yakwata, oli yajja gwe bamugambye azze, bamugambye totya, tokuba nduulu era todduka, oba ontegedde? Kati nakola byakola ngaera bwobitegedde, namukozesa kale mu bufunzi, n'amugamba ogenda, n'amuwa eddagala ng'agenda ewuwe, n'amugamba ogenda kumala myezi egi oba egi 2 nga tewegasse nebbaawo. Lwaki, lwaki yateekawo ekyo? Akakase oba ddala? Akakase, kubanga bw'onaatuuka ewaka neweegatta, tagenda kutegeera omwana ajja kuba wa side zoono Oba omwana oba anakuba wange. wange. Okitegeera? Kati eddagala lye bakuwadde lyabukwakuliza, of course tolina kukola ki? Kumenya bukwakulizo. Kumenya bukwakulizo. Bwonna obumenya era ne bakugamba kino ne kino kigenda kutuukako, kino ne kino kigenda kutuukako. Oganya Bataddewo embeera Okitegeera? ekutiisa. Akanya kulimba bbaawo, munange omanyi nenenene, ayagala gira emyezi 2 gikole ki? Giyitewo. Gigwewo. Omusajja bwamukubira, munange kati oli otya? Munange no omusawo mpulira ndi bwe nti olabika nowajja nalwo, olaba baali balusibye nakusumulula, kumbe lwani? Omusawo. Kati olaba bwokwata omwana oyo n'omutwala ku Ate- DNA ate- y'abaana Anti y'abaganda kati byeyo kyenkuga nti kyekyamu omukazi kyafa nakyo paka kumuziika, kubanga wabeera nga already yafuna olubuto olwo mu mbeera ng'eyo, ekyo ekyama omukazi lwakiri ne w'omutemako omutwe afa takyogedde, afa takyogedde. Mukazi wattu anoonya n'engeri gyakitandikamu okukyogera nga tasobola kukyogera. Abakyala batuukako nnyo obuzibu mu mbeera ng'ezo, naye nga tasobola kule, ekisooka tasobola kuleekaana bagambe Ye yeetutteyo. Wabadde wanonyeeyo oti. Gwe. Ekyokubiri, ekifo kyagenzeemu, agenzeeyo kiro, bajja mubuuza aha. Ekyokusatu, bbaawe agenze takitegedde, ajja mugamba aha bulijjo okola. Kwegamba atuuka mu mbeera nga asobeddwa. Oyo omwana ne bwe buliba ddi ne buliba ddi, taliyogera mwana oyo gy'ava, okitegeera? Kati olwo basituse Kati bw'obeera- ekizza afudde ne kati bakwata omwana abaana ng'oyo bakizza atuuse afa. Abakutte omwana wa Kizza bamugezeseza kwoli. Bamugezeseza kwoli, kitegeeza bajja musabo. Omwana ow'omuntumbu ezo agenda kusigala ng'abundabunda, batuuke n'okugamba mukyalawo twala omwana ewaabwe, naye nga gwe bagamba twala ewaabwe, ekyamazima n'omukyala abadde mwesimbu, talinaayo waabwe, waabwe wa mwana wati okuggyako taata walala w'omwana okuleka eyafa. Taata w'omwana oyo. Kati nze awo wenkugambira nti nze omwana wemba nfudde, gwe nzikiriza nti wange, Yoyo gwe nenzikiriza tutwala. nti wange, okuleka ng'omukyala yagambye oyo omwana si wammwe. Kisoboka. Oyo nzikiriza bakole ki? Bamutwale. Bamutwale. Naye waaba nga omukyala takkiriza nti omwana si wammwe, ate nammwe temulina busobozi bujjayo nze kennyini eyamuzaala amagumba agange ge babeera Nkebere, kati bakolako ate nga nyini DNA. mwana agambye oba omukyala yagaba omwana. Omukyala waaba tagambye nti omwana oyo si waawe, gwe muba temuddidde DNA eyange nze kennyini kamuzaala kuginzijjako, totawaana bonna benzadde balekeewo, oba biki oba biki, gwe bikwatirako wa, balekeewo babeerewo. Ate nze kye nandisuubidde nti abakyala oba kye twanditandise okukola ebimu nga bye twandibadde tubalekera ng'abasika, ng'ebyobusika, oba twandibadde tuddira n'ekya DNA ne kibeerako ng'ekyobusika. Enoganza abaana bange bwe mba Abaana abange nfudde. Ah, ah. Nti bw'oba ozadde abaana, tuula ne mukyala wo tukole DNA, abaana babeereko empapula eziboogerako nga bwe kiri ku nnangamuntu, nti omwana olumuzaala, kati ennaku zino olumuzaala baddira ennangamuntu eyiyo eya maama. Okusinga bamuwandikirawo saawa ezo okusinga details bakozesa okimanyi nti lwaki kati waliwo akakodyo ke nalaba? Okimanyi bakozesa nnyo ennangamuntu ya maama okusinga eya taata? Anti maama yenye naye kyalibadde nga kubanga ebintu kubanga bino. Bakimanyi. Anti mbuuliriza, lwaki bakozesa nnyo eya maama? Eya taata ne bwe bateriiwo basobola kukozesa ya taata muto. Anti maama takiwuka. Maama takyuka, naye taata asobola okukyuka. Kyova olaba nga abakazi babeera bagamba omwana wa mukyala. Ah, ah. Ne bwe munaagamba mbu omwana wa Anti bwe mukyala kyalibadde kituufu, bwe kyalibadde, kubanga nze mmanyi gwe just wanteekamu buteesi, nze nenkuterekera nentere. Aha, we mba nakuteekamu n'otereka, kitegeeza era watereka kyange. Anti kati nze manyi oba gwe oba si ye gwe oba ye gundi, okitegeera? Era tomanyi kye watereka kituufu. Ogwo mulamwa mulamba guba gusaana. Omulabi waffe owa Transmedia wamu ne Spotlight, tukyali ku mulamwa ogwa DNA. Ddala DNA yalibadde yeetagisa? Era bweba yeetagisa, ddiiro yalibadde yeetagisiza, ate na lwaki? Kubanga tulabyeko ensonga ez'enjawulo, amaka gasasike gasasise, abakazi banobye mu maka olw'ensonga ezitali zimu ku DNA. Omusajja asituse natwala alinamu akaana ke yeekengedde, omutwe guli bwe guti, ate ababe balina emitwe emisongovu bwe giti, naga kano akaana si kange, kandiba natandika okukekengera. Naga abaana oba oli awo abasitudde abatute mu ddwaliro, naye mu kubatwala abatute nga mukyala talina kyamanyi, tategeezezaako omukyala nti omwana amutute, kubanga ajja kwekengera bwe naamugamba. Omukazi agenda tandika kugamba bulijjo tonneesiga. Nomanyi DNA eno, nze omanyi DNA y'Abaganda, DNA y'Abaganda ensanyusa nnyo. Nze ninayo omukyala gwe mmanyi eyo, bagenda ne bamugamba, ffe munnaye mu kika ekyaffe tebatusiba baana. Owulidde nti ye kumba omwana gwaleese obbasiba. Already si waaki, si waamwo. Abamuga munne tebatusiba ki baana nti omwana wammwe ng'alayira omwana ki wammwe. Abamugamba naye munnange tulina ewaffe wano akasenge ketuyisaamu abaana bano okukakasa nti baffe. Tugenda sooka tuleete ebibbo, tuteekemu emmwanyi, tuleete omuzigo, oleete akalira. Bwe tumala obifuna omwana oyo tugenda muyisa mu eyo process yonna, tumale tumutwale mu kasenge kaffe. Wabula mu nnyabo kye tusaba, omwana waba si waffe, omwana waba si waffe agenda kukutuka akole ki? Era wano ogenda kujjawo ki? Mulambo. Omukazi ng'omutima gutandika okukola ki? Agamba watyanga mu bituufu bye bagamba bituufu. Nga nawe mukazi wattu ekituufu takimanyi. Mukazi atuula no kyalinayo, kyalinayo waffe. Kyala atuula nga twejaga, tugenda tukima amazzi, tukola biki, wo bisinde biki. Ewaka ebintu bakola ki, ebyokulya, enkota z'amatooke, buli kimu bafumba. Tugenda omumaliriza omukyala aleeta omwana, omwana bamuyise mu process yayita ku lusebenja, yayita ku lusebenjwa ati tutuuka bamugamba bane omwana mujje tumale okulya emmere tugende muki mu process eddako, tugende mu process. Ate nze mmanyi tugende nti abo bonna boolaba abo twabayisa mu mbeera eyo, baleeta bajjula emmere, ajajja yeejaga nga okunoonya eyagenza okuleeta omwana bagende bamuyise mu process ng'akyalabika. Nga kati saawa zino tubadde ali Kampala. Twadda mu kunoonya ne tudda mu kunoonya okugenda obuuza ku babooda nti munoonya mukyala kyabadde asibye enviiri bwezi ng'ayambadde olugoye bwe kyabadde n'akaana bwe kati nti gundi yamututte nga yadduse. Omanyi abasajja Abaganda babanga bagezi. Omanyi ebintu ebimu okusaanawo ennyo kwe kubeera nti ebintu ebimu ebyobuwangwa bigenze binafuwa. Kubanga nze nzijukira n'ewaffe eyo waliyo akabira nga tukayita kabira ka Nnabikyalo. Naye akabira ako akabira ka Nnabikyalo nga kalina obukwakulizo. Akabira ka Nnabikyalo tofukaawo. Bw'oba ozannya bino bye twafuuwanga buno buno obugundi bw'oku peeni. Buwiso. Buwiso obwo obw'oku peeni, obusaanikira bwa peeni n'ofuuwa fyu. Tebafuuyirawo. Tebafuuyirawo. Kasaanikira ka peeni. Bw'okafuuyirawo timba agenda kujja akuzinga akutwale mu kabira ka Nnabikyalo. Tebafuuyirawo luwa. Tebafuuyirawo kirenge. Ekirenge okimanyi? Si kino kye bakola bwe bati. Aha, kino kye twakolanga bwe ne tufuuwamu. Ekyo. Tofuuyirawo kirenge. Totyabawo nku. Totyabamu luku. Ku luggya wali mu kabira mwennyini tebayingira mu kabira. Naye ng'ate ako akabira kalimu emiti eminene bwezi nga kuliko ebibala bino bye bayita amabungo. Nga waliyo amabungo nga gatusaaliza bwe bati. Naye nga buli w'okuba ebbungo ate ligwa mu ki? Mu kabira. Ate nga batugamba toyingirayo, ate tokubayo kijjinja. Kati nga w'omanyi abato, kati nga batugamba tugamba akabira ako kalina omusota gulina ebisagazi ku mutwe. Nga mulowooza bisagazi bye bikoze bwe biti. Nga batugamba nti bwe guba gutambula ebisagazi bijja bya kati ng'embeera eyo gye baali baateekawo yakuuma akabira ako okumala ebbanga. Era lumu twali ne batoba, twali n'abaana nga tuva ku ssomero ne tugamba naye batugamba muno tebakasukamu jjinja. Owulira olumanyi mmanyi muno tebakasukamu jjinja, katukasike tulabe. Nenkwata ejjinja oba twakuba kati ne tulya akaja ne tulaba ne tukubye ku ntebe ya Nnabikyalo. Twadduka emisinde, twamala ebbanga nga tetuyitawo. Kati nga oyo omukyalo oyo nga bamuyita Nnabikyalo, nga batugamba agoya akawunga mu musana, mbu n'akaanika mu musana, mbu n'avaawo n'akakwata bw'ati, n'abuuka mu bbanga paka mu kabira wekyu munaaliisa ttimba. Era twakula ng'akabira kasaakaativu nga teri akalingizaamu, teri akayingiramu, teri akola ki, naye nga batugamba mulimu entebe. Ng'ekigendererwa kyako kyeki? Kwabanga kukuuma butonde bwa nsi. Era buli we byagenda bisaanawo, batuuka bano banva mu kibuga, kabira simanya tebakatema n'akagula, era olwakagula n'akasaawa ne batugamba bannaye ke bagenda okusaawa ako akabira, enzizi za kuno zigenda kkala, omusana tegugenda kuddamu kutya kuno. Bano abantu nga baaliyo nga beegayirira omusajja aleme essaawa kabira, ne beegayirira omusajja aleme essaawa kabira, kukuuma butonde. Kukuuma butonde. Basaawa akabira, naye nga kabira ka bulijjo, temuli ntebe, temuli mukiki, naye nga kyamala ebbanga nga tumanyi byekikola byebiriwo. Kati byebimu bye bino. Kati essaawa eno abantu bagguka obwongo, okiwulira nti oliwo omugamba nti omwana ono tugenda muyisa mu process bweti ne mu process bweti, abakyala abasinga ayinza okukaluba n'agamba nedda. Nalabako just of recent, nalabyeko ka firimu ka nga omusajja yali musajja mutambuze, nga mutabani wa mugagga. Mutambuze atya? Nga mukazi, nga musajja wabakazi. Musajja wa love. Aha. Kati mwabo abakazi bonna beyatambulirangamu bwati, mwe mwava akawala nekajja, wekajja nekajja n'ebyako n'omugugu gwako, nze nzize wano kubeerawo. Ko ye igwe nakulabawo mbunze muwa nti nzize kubeera wa musajja yanfunza olwo, n'agamba igwe muga nakusanga wa ee. Kati mwalimu maid, n'agamba ate owewakana wano omanyi okuleeta abakazi bayitirivu, kati n'oyo olabika wuwo, n'amukwatirako ensawo n'amutwala waggulu mu nyumba neyeebaka. Kumbe omukazi maid ayagala bw'amala omufunza nti omuwala kati waali, abaleetera omusawo. Olwaleeta omusawo, wayiseewo ennaku, olwaleeta omusawo n'aleeta empiso, n'aleeta ebikola, olwabiteeka awo, twagalako ebira DNA. Kumusajja yagamba ddala lulwa lwange, I want DNA. Omukazi maid namuga tofaayo, tofaayo, muleke abeerewo kubanga gwe wamukozesa aluyina. Olwayogera ku DNA nga baleese omusawo, gamba ekyamazima, I'm not pregnant, siri lubuto. Scenario ziri mu mbeera nnyingi. Nze waliwo ne mukwano gwe eyanyumiriza, ayina mutabani we. Kati mutabani we nga bw'omanyi nti omuntu ayinza okubaamu n'akasente, omuwala n'amwegomba, naye ng'omuwala alina ebibalo bye byakola ki? Byabala. Byabala. Baali basoma. Kyova olaba abakazi tukyabasiba nnyo abaana. Kati bwe baali basoma, omuwala ayagala ki? Ayagala omulenzi abika abeere naye, afune wamwesibirako. Nga omulenzi biki, nga womanyi babeera bali awo bo banyumya, bakola ki, nga bagenzeeko ewaka, tannaba kubaako kyakola, ng'omuwala nga brother woono omulenzi nga gyamuyitamu, "Ah, omanyi bakwetaaga, waliwo gundi ayagala kwogera naawe ku ssimu," biki, nga bafuluma, ng'agamba ono omuwala, engeri munne brother wange gyazze ate agenda sula wano, genda onodda. Ng'agenda, ng'omusajja abeerawo ne brother we, tebalina kye baakola. Wayita emyezi 2, omuwala amukubira essimu. Ndi lubuto. Ndi lubuto. Ng'oli amubuuza, owaayi ebyaffe ebya osmosis sikugambangako ti sikukwatangako. Bluetooth. Bluetooth, Sikukwatangako. Bluetooth. Naye ate ogamba otya nti oli lubuto? Okikakasa? Tiye. Ng'ate omuwala yamugamba, okikakasa ddala? Okikakasa tonkwatangako? Biki biki, kwega nti ensi kati yafuuka ey'okwesibako. Kati abo abantu singa abeera akwesibyeko nga gwe toliiwo oba owedde. Kati Omulabi nze kyeva waffe. nkugamba nti omu bw'obeera nga oli musajja n'osoobasooba n'otambula n'obaako gy'olaze, n'ozaalayo omwana, yadde tonnamuzaala, bula olubuto ne lubaawo, baako gw'ogamba, baako gw'oyogera, n'obagamba banne ninayo eno agende okujja. Nga waliwo amumanyiiko. Naye ebyokujja eyo ava eri ssebo, olaba omuntu ayinza okwesiba ku muntu gwategattangako ate ne yeekaliza ku oyo yennyini ngalinga ga byayita mu kirooto. Omulabe waffe owa Transmedia ne Spotlight, singa yeggwe bino bye twogerako kati, ng'oli mukazi oba ng'oli musajja, okedde ku makya ne weekengera akaana ewaka, ekituufu waligambyeko mukazi wo nti tugende ku DNA, oba ddala waligenze nga abaana babbye bubbi? Anti bagamba n'ennaku zino bakwata ku nviiri buviiri, n'asokoolako akaviiri kano okalaba n'akatwala nti era kakola DNA. Akasenya lwakuba obusenya tetubwesiga nnyo, kubanga ewaka wabeerawo abaana bangi. Nyinza okuba nga tuliwo abaana nga 7, gundi yakute ku kange, ate osanga okeberemu oli mu kifo kya ekyokuberanze. Olwo okwata kwolwo eyakasenyeza nga ye mulala. Aha, nga ye mulala. N'okebeza oyo. Okitegeera? Ate ne bagoba mu nze. Bannange, singa gwe ali mu mbeera eno gye twogerako, ddala musajja gwe walibadde okola ki? Kubanga bw'otuukidde okugamba nti kiza buuno obwana bwange bwennyina, ah, kano nkeekengeddemu, ddala walibadde okola ki? Kyetwandibadde Kubanga ekituufu omaze okitegeera, omanye bw'obeera suspicious ku kintu, osooka n'obanga akinoonyerezaako. Kyetwandibadde Bw'omala okinoonyerezako noga ddala kati nkoze eki? Kyetwandibadde tutwala, bakyala baffe babeere bagumiikiriza, bakyala baffe batutegeere. Tutya nti wemba ŋŋambye abaana tubakebere, lema kitwala mu angle ndala. Nti toneesiga. Nti sikwesiga. Kitwale nga we tugenda ofuna obwannannyini ku nnyumba gye tuba tuzimbye, nti bwe tuba tuzimbye ennyumba, obwannannyini obusooka buba bubwo, nti kubanga omusajja ono era ne kkooti ekitunuulira ennaku zino n'amateeka gakyukamu, amaka tegagabanwa. Amaka musooka ne mugatemako ne gabeera gokka, go tegagabanwa. Olwo ne mutandika ebirala. Ate olwo amaka gaba ga mukyala. Aha, gaba ga mukyala oyo. N'abaana. Oyo omukyala abaddemu n'obaana. Tebigabanwa. Kati bwe kiba nga bwekityo bwe kiri ne mu side eno eyo ey'abaana, naye twandikitutte bwekyo, kuba ffe obuzibu abasajja ffe bwe tulina, abaana baba baffe, naye ate omwana si gwamukuza ku mubiri gwo. Akulira wabbali, kitegeeza wabbali wooteresezza wasobola okubaawo omulala eyakusooka oteresaawo. Nga kikyentegeeza nti abaana bano twandibadde nga abakyala bakkiriza ne batuuka n'ekiseera ng'omukyala yalina okugamba, kebeza abaana bo obasange nga tobaliinaamu kubuusabuusa. Nona kulowooza nti omukyala w'anaabeera awo nti olw'okuba nkugambyeko nti tugende tukebeze abaana bano, nti ojja kulaba nga nze akulabye ng'omwenzi. Aa, twandibadde nakyo tukitwala nga woogamba nti wentereka ekyapa kyange nenkiteeka nga nagula ettaka lya kyapa era liri mannya gange, nga we nnina obuvunaanyizibwa okugendanga mu lands n'enkebera ddala ekyapa kikyali mu mannya gange, ng'obuvunaanyizibwa bwe tubutwala kubanga nkimanyi kyange, nze yakigula, kiri mu mannya gange, nga bwe tutwala obuvunaanyizibwa nakyo ne tukikeberangako, nga woddira akawunti ye eya bbanka n'obeera ng'okimanyi nti ssente zange kweziri, naye era ogereka akaseera N'okebera- n'okeberako olaba oba ssente zo ki kwezi. Abanyazi tebanazinyaga. Oba tebannazinyaga, nga nazo we tubeera nga tuzikeberako ng'ate zaffe. Wonsanga nga nkebera ssente ze, tojja kumpita wa wasiwasi, lwaki okebera ku ssente zo? Ng'olina wasiwasi Kubanga ku omanyi ssente nti zo. zizo, okitegeera? Nga we kiri bwe kityo mu mbeera eyo, twandibadde ne DNA nakyo tukitwala nti nakyo kibeere bwe kityo. Wemba nze omusajja mpulidde nga njagala abaana bano mbakebere, neme Ndeka. kikola mu bubbi. Ndeka nkikole. Ndeka nkikole. Ate wemba nkikoze ne mbazuula nga bange, leka kuteekawo kibeera kigamba nti lwaki tanneesiga. Sigala nga kitwale ize nti omusajja ekirungi asanze abaana babe, love egende mu maaso. Gwe omukyala, ddala singa omusajja akeera ku makya n'akwata abaana n'abatwala ku DNA nga takugambye, n'akomawo n'akugamba nti nvudde ku DNA, owulira otya? Era singa akeera n'akugamba nti mukyala wange kwagala nnyo, kimanyi nti ye manyi musooka okutusendasenda bwe mutyo, kimanyi nkwagala, ah, sooka n'oyitamu eyo wiiki yonna ng'onsendasenda, omanyi Ate era nkwagala nnyo mama ate ne w'abaana. Bayibuli era ekyogera, omusajja alina, omukazi alina kwagalibwa, kukola ki? Singa Kwagalibwa. Singa omukazi, omusajja oyo akeera ku makya n'akugamba, manyi kyenjagala nti ye tunakikola, nti tunakikola, omanyi mumanyi otulayiza ne mutulayiza, tunakikola, mbuulira tokitwale bubi? Aa, sijja kitwala bubi. Ah, mbuuli akankireke aŋŋamba kale mbadde njagala mbadde nsaba abaana bano tubatwale ku DNA notekawo n'ensonga zo awo zoteekako munange nti singa mba nfudde saagala bewaffe ebintu by'abaana babikole ki babitwale ABCD nkimanyi omukazi ye kisooka mumugira mu mutima alabika neekengedde alabika aneeke era mu mutima muli newa tonayogera njagamba kano akasajja bulijjo tekanneesiga kitegeeza kayinza n'okuntemera mu buliri kirabika kale alina omwana we gwe yeekengeddemu era mu mutima olowooza ki mukyala ali eyo situka otubuulire ddala kiki ky'osobola okukola oba olowoolezawo saawa ezo olowooza ki era omusajja omuddamu ki ddala okkiriza oba tokkiriza biki by'omuddamu kyandibadde mukitwala nti kiri easy kya bulijjo nga wokeera ku makya n'onsaba ez'akameeza nga yadde okola okitegeera nga wokeera ku makya n'oŋŋamba taata gundi sente z'akameeza tozirese naye ng'ate naawe okola ki okola kati nakino mwandibadde mukitwala nti engeri gy'oli nti gwe omwana gwe yamuzaala akuliddemu gwe akusambye yakugendamu omuwulira akuze azze akula omukwatako n'akusamba n'omuzaala ng'omulaba bw'oti n'omussa wali nange azaamulaba obulabi amuwulira obuwulizi nange mpa omukisa we mba nkugambye nti nange njagala kumanya bwannannyini ku mwana kkiriza mutwale bamukebere manye nti mu musaayi gw'omwana ono mulimu omusaayi oguki ogwange nange mbeere nga ndi mukakafu ate tukitwale nti kyongere okutunyweza kyongere okutunyweza okitegeera manye manye nti kyongedde okukola ki okutunyweza nti wemba nga omwana nkakasizza ddala wange abaana nnina abaana bana bonna mazima ddala bange neyongera okwagala ate nema ate kuteekawo kibeera ate gwe nze neyongera okwagala ate gwe oneyongera kunejjako olwokuba natwala abaana ekirala singa okeera ku makya omwana oyo abaana abo tubatutte oba kale obatutte nga toŋŋambye anti bonna tebagenda kubagamba obatutte nga toŋŋambye n'osangamu omu nakiguli si wuwo ddala omwana oyo ogenda kusigala omuyisa mu mbeera z'obadde obayisamu bonna ng'abaana ewaka ensonga eyo ŋŋumumu naye ekyamazima kubanga buli wozukuka bwoti wakonoga oba gutata wago gwegwani ate kati nze awo kyenkugambira buli wozukuka bwoti gundiira emmere toyi yange lugijjuza buli kwegamba byonna bibaawo bwonna ne bwobeera ku mulimu obeera ku mutima gubeera gukola bwe guti okimanyi nti kati ennaku zino buli mwana gw'ozaala ye expenditure gy'oyongerako yes anti kati bye nkugamba kati kyeyo kyenkugamba kati lwaki nnunda kyesigenda ekitali kyange anti olwo omaze okutegeera wemba ntegedde ntuula ne mukyala wo ne mukyala wange nekugamba omwana ono embuzi edde ku omanyi kiri kitya kintu kya mirundi esatu singa osanga omwana oyo nga ye first born osobola okumanya nti omwana ono first born ayinza oba yajjira mu lubuto n'okitwala easy naye akabaate we kali kwekusanga nga ye last born oba owa mu makkati awo wakati awo osobola okugamba nyinza oba namunyiizaamu n'enkola ensobi naye si obulabe we buli obulabe we buli obulabe we buli ye last born omwana wabeerera last born gwe manya love yo yakoma kubali abakola ki abasooka ninayo mukwano gwa gwa kale nayo sigala muna kumwogera nayo gwe mmanyi ayina abaana n'omukyala yatunyumiriza twali ne maama n'agamba nze omwami oyo omulaba babeera wamu mu nyumba y'emu naye yagamba omwami oyo omulaba nakoma okuba omufumbo ewuwe mu 80 mwegi nakoma okuba omufumbo ewuwe mu 80 mwegi kyategeeza love ye we yakoma era abaana okuva mu 85 naye tuli mu 2000 okutuuka eno mu 2000 kubanga n'okuzaala yakoma toyongeranga kuva mu 80 mu 80 yayongerawo abaana awo nga basatu naye abaana ab'omusajja ow'ewaka abatuufu ba mu 86 83 kudda eri kati bano bakyenda baani bonna omukazi aga Nze nakoma okuba omufumbo ew'oyo 81 naye nga babeera wamu, ayina abaana, naye lwakuba chance we yajjira nti omusajja bano omwenge gwamumalawo, takyalabirira baana. Era oli era oli taata. Nedda, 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 nedda. Era oli taata yalabirira nadda. Omukazi yagenda okusalawo okubeera mufumbo w'oyo omusajja kweje mu 80 ng'omusajja Naye kati mumaka ndonamu ki? Nti aliwo bubeezi kukuuma nnyumba. Kukuuma nnyumba. Eh, kati omusajja Agikuumira singa baani? Singa omusajja oyo singa abeerawo ng'anywa omwenge nga talina alabirira ewaka, ani Kati anaamuwoleza? Keyateeka. Eh, keyateeka. Tugenderawo, naye Yesu oyo yagamba yakoma okufumba 81. Abaana abava mu 85 okudda eno babalala. Babalala, era balala be baweerera ku baana. Ono omusajja enguli yamumalawo, Talina takyaweerera. ziweerera. Kati era baali be baweerera. Baweereramu. N'abafamire bo bamanyi baana baabwe. Ah. Kati awo oddira ka DNA ekooli ow'omu 80 N'okagatta ojja okagatte noono ow'ekyenda, Owebbiri. ojja okole ka DNA ako, olaba omwana w'omu 80 wagenda abaana be bonna obbagoba ewaka ng'ate be baana abatuufu. Kino kyebuga nti Musajja. DNA esaana nannyini kuzaala baana abo. Tubuulire ddala, akaana ako omaze okukazuula, kati okomyewo ewaka, waalibadde okola ki? Kale omwana oyo ojja muleka abeerewo, ojja kumugobawo? Ekituufu tubuulire, mwalibadde banange basajja muli eyo mubisirikidde ebintu ebyo, naye nga bigasa eggwanga. Wali omusajja ali eyo asirisa, gamba kyamazima sina nakyakola, talina nagwagamba. Osanga ng'abaana bafudde mu maka, naye tomanyi kiki ekimusa. Yali abantu abalina obusungu. Nze kye Omusajja ze natta omwana, saana muwa obutwa. Musajja, kiki osobola okukolawo? Mu nsonga eno, nze kye nandisuubidde, singa abaana, omanyi kati kyanzida nga bbiri, singa abaana bonna osanga nga bonna si babo, nobeera n'abaana bana, Olinamu babiri. Nobatwala ku DNA nga bonna si babo, completely bonna si babo. Maama, gwoba okola Kati ki? abaana abo bwe baba nga bonna si babo, nze amagezi ge nandisoose okuwa, Abo nga bonna- tonnaba bw'oba nga wakikoze mu bubba, nga tonnaba kukyogera, sooka ogende ogezeseeko ebbali olabe oba ddala ozaala. Okitegeera? Wandiba nga omukazi kino yakikolera gwe okukuuma obulamu bwo, obeere ng'obwongo bumanyi nti olina ki, abaana. Oba n'omukazi Naye tayagala- singa osanga abaana batobeke, Babiri mulinamu babo. babiri babo, Babiri oba booli. olinawo omu wuwo, omulala si wuwo, awo nze amagezi ge mba nkuwa, Kujjawo baana. buli mbuzi ebeere ku nkondo yaayo, kubanga omanyi obuzibu oba ogenda okusanga Kubagabira bintu. Singa osanga abaana abo, kangeze olina abaana bana, Ofunyemu obadde babiri. obadde n'abaana mukaaga, Ofunyemu babiri. Ofunyemu abaana babiri, ofunyemu oluusi omulenzi n'omuwala, oba ofunye balenzi bokka oba bawala bokka, kale tugambe ofunye abaana babiri. Abaana abaana siki? Si babo. Si babo. Abaana abo abaana abana abo singa baba si babo, bwe bakulira awo ewaka, bajja ku ojja nakwesanga ng'abo abaana abana ate bo balina Bajja taata waabwe omu. Ate bajja kusinza bano ababiri amaanyi singa kinaaba kizuula. Singa babeera ng'abo abaana abana oluusi taata waabwe ali omu, gw'olina babiri, naawe taata waabwe ali ki? Omu. Naye wano mu maka we bakulidde, okimanyi abo abaana basobola okukula ne beefumba ku babo b'ozaala ne babagoba ewaka. Ati kyenkugaba, bayinza okubasinza amaanyi. Kubanga ate bagenda beerako ne force ya maama, kubanga maama wabeera yazaalira abaana n'agaana obbatwala ewa kitaabwe. Aba alina Ku bibiri, ensonga. kuyinza okuba nga oli omusajja gwe yazaalamu Mwavu. yali amwagala nnyo naye nga mwavu, Era alina byaggusa. Oba yali amwagala yagenda n'agwa kuba tasobola kuba nti yali alina byaggusa omulundi gumu n'abeera nga Nedda, n'azaala waliwo okuba owokubiri, nga owokusatu, gwe owokubiri. weewaka. No, waliwo okuba nga gwe weewaka nakufumbirwa, fine, naye nga tomalaako. Ah, ah. Banne, saagala kuwulira kigambo ekyo mbu omusajja tamalaako. Yes, nga kati nga agenda kufunayo kavubuka ke ka myaka 28, kabe nga kamukolera ekintu ekiriyo. Ositukiranga ddala n'ogenda gye kali. Anti olwo ngenzeeyo. Anti gendera ddala naawe, wano oveewo ogendere ddala. Aa, nyina wano okusigala nga nkuma kitiibwa ky'amaka. Ekitiibwa bakiteeka ku mmere ne Tubeere ku bakirya. maka, tuleme amaka okusasika okuvaawo nti munange oli musajja mumulaba talina mukyala, abaana basigalawo bokka. Nguza ku kitiibwa ndyeko. Aa, tusigalawo. N'ekirala nkimanyi oli tunalabako abaana abavubuka myaka 25, 50, 8, 30, ali ku mukazi wa myaka 40. Lwaki omukazi alina ssente, omwana talina ssente? Kati nange omukazi nyinza okuba ng'omukyalo oli omwami oli kye namunoonyako love, naye ng'owewaka alina ssente, sigenda kuleka ssente n'ebintu ng'oberera oli oli tujja kuteesa tutte ekyama. Ate kati kyeyo kyenkugambye nti abo abaana oba obazudde, aa, embuzi gende ku nkondo yaayo, kuba kati bw'obeera nga maama eri wanoonyaayo ssente oba wanoonyaayo ssanyu, kitegeeza ate ebyobugagga oba otunuulizza wano, ogenda sangawo abaana bano abange benzaala, kubanga ate gwe bonna baba babo. Ate gwe osobola okulaba n'ogamba, ah, Ate bano abaana balina omukisa munene, bo bagende, bano abange bakole ki? N'ekirala, Bano oba babeerewo. tubazudde mu kugaba wano abaana, omanyi wano mu Buganda mugabira abantu abaana ebintu, ffe waffe tekiriiyo ekyo. Tekiriiyo, era kizibu nnyo okusanga omuzadde omwana akugamba mbu nzizeyo ewaffe tulwanira bya bugagga, taata afudde, mbu kati aa omwana. Kati olaba ffe taata waffe yatugamba kasita okoma n'akusomesa paka senior four, ekibanja kiweddeyo, kiweddeyo, toddanga nawaka kubanja mbu nyina yettaka. Tobanja. Tobanja, kyekyo ekibanja kyo. Naye omwana wa wano bensinza okulaba wano mu Central, omwana amaze university, bamusomeseza n'ebweru agenzeeyo, naye akomawo wa kitaawe mbu ayagala ttaka. Alina okubanja ku ttaka. Kati mu baana bali mwe mugenda okuva abaana, jjukira bo bali bana, bano bali babiri. Bagenda beefugako. Oyina bona okubawa bwoba nga tewabazuula. Kati awo bwe buzibu, naye nga nte nze bwe mba nga nfudde nga babaddewo, maama waabwe tabatutte, DNA awo saagala ebeewo, kababeerewo. Nga temukoze DNA. Bwe mba mbakkiriza mu bulamu nga tetukoze DNA, nze nga mpulira ndi comfortable nakyo, sikoze DNA. Mpozi kali akakwakulizo ke nagambye, bwe muba mwagala okukola DNA musimeyo nze. Magumba. Amagumba gaye mugakoleko DNA. Saagala muddire mmwe abakyaliwo abalamu Ngaye namwe mubakoleko DNA nga nammwe mugezesa probability kunze, y'okubeera kubanga nammwe baganda musobola bange. okuba nga temuli baganda bange, temuli baganda be bamusaayi, muli baganda bange bannabbeere. Manyi mu Luganda tumuyita nabbeere. Akwepaatikako okwepa. Aa, nabbeere ye mwana nga mugatta maama, Mujja na nnyina. Temugatta taata. Si be bataba mujja na nnyina. Anti ayinza oba teyajja naye nga yamusanga awo. Mujja na nnyina yono gwe bajja naye ng'akuze. Oba mu lubuto. Nempasa omukazi najja alina olubuto, najja ng'alina omwana omukulu, ne tukulira wamu. Ne gwe Oyo baza ye naye mu lubuto, naye mujja Ate na era naye abazze naye ye mujja na nnyina. Ne waliwo ono gwe alufunidde awo, oyo aba munnabbeere, muba mugabana ebbeere naye nga temugabana musaayi. Munnabbeere. Eh, munnabbeere wo. Era mu Luganda tugamba, ah, oyo munnabbeere wange. Nga gwe oli taata, oli mwana, ogabana ebbere n'omwana oli. Ah, ah. Hey. Ah, ate kati gwe ndaba okitwala walala. Muganda wo gwe mutagatta taata, nga mugatta naye maama, aba munnabbeerewo. Kuba gwe ate ndaba obadde okitwala eri mu ango nti ate simanya taata agabana, ate simanya ebbeere n'omwana. Omulabi wa Transmedia wamu ne Spotlight, tukyakujjukiza nti ku mulamwa ogwa DNA, ddala yeetagisa oba teyeetagisa? Era bweba yeetagisa, ndiro yeetagisa, towerabira okusubscribinga, okommentinga ate osharinga, kubanga bino byetwogera bikuyamba, biyamba neibawo, biyamba muganda wo, era biyamba muntu yenna gwokola naye ku mulimu. Bali abantu ku mulimu, wali obaddeko, wali owuliddeko omuntu nti akutukidde mu motoka eri mu jaamu? Ii, bangi bakutuka. Bangi bakutuka, naye temumanyi lwaki. Balina ensonga nyingi zebatasobola kwogera, naye bw'aba awulidde akantu nga kano, kubanga jjuka tagenda kasharingira, tagenda kagamba nti vidiyo eno mbabuulire bira, ah, ye agenda kuwuliza agambe, eh, kino no kyeboogeddeko kinkwata, Ah, ah, nkikole ntya? Osobola n'okasha eyalingira gw'oyagala obubaka butuuke. Omanyi waliwo ebiseera ebimu ng'oli oyagala okumugambako naye ng'otidde omugamba, kangeeza oli ayinza okuba nga wa mukyafu, naye ng'oyagala okumugambako. Kolo tulese Omanyi ajja kabukyafu. kuyiira amazzi nga Abakyala bazibu. Waliwo dokita omu, story gye nakolako. Nze mwenyini eyo story nze nagikoma. Musajja watu mukazi we yali mukyafu, ng'ate omugambako waliwo eddwaliro bajjanjabirawo abalwadde, ate omugamba nti munnange, kati lwe yamugambako nti munnange obuliri bw'omwana bugira tuli wano, basawo tekisaana kuba mukyafu, namugaa, "Eh, olaba afumba amazzi ko ye nfumbye nteeraako mangi nange nkole ki nnyo." Kakyayi alowooza kakyayi, kumbe bamufumbira lyakumubunduggulako ki. Ndekerawo mumwa. Kakyayi kayidde, kyayi ayidde nti kanzije ndi aguze capati. Omukazi eyajja okutabula kyayi yagamuyira ku mutwe tutututu, nkoyo omimwa, omumwa ogwo, omumwa ogwo njogerera obukyafu. Kati munnaye, N'olwekyo kati ofuna ka vidiyo nga kajjayo bulungi obubaka bwo, bwoli bweyagala n'okasala awulire. n'okasharinga. By the way, ye bw'abaamu amagezi N'ekirala, kasobola kano omugambako. Akavidiyo kennyini osobola kuba nga gw'oli mwami okalabye, naye oyagala mukyalawo kamutuukeko. Akkirize Kamuwe. Akkirize mukole DNA. Okamuwa ne Kamuwe mukalabe nga muli aba. Tubeera balooyabo, twogera. Ffe tuliwo kwogera, ogwaffe gwakwogera, ogugwo gwakussa mu nkola, kubanga ffe tetugenda kwogera ate tujje tubanoonye tubatwale. Aa, ogwaffe gwakwogera, ogugwo gwakubissa mu nkola. Muli twebaza luvannyuma. Kati n'olwekyo weekumire ku Transmedia, weekumire ku Spotlight, bingi bikyajja, ate puroguramu tukyeyongera mu maaso. Tovaawo, tuwumuddemu katono nnyo, tukomawo. Weebale.